Olwedde okyasobola kudda ki mabega. Munange nga baŋŋamba ndeete akagoye oba essuuka eya enjeru eyo nzeeyo ekaluma era bagimbikka. Ah. Naye wenkulaba wenkutubulira omuntu gwe nasooka okulaba, omuntu gwe nasooka okulaba nga bakubisa essuuka eyo, ng'oyo nno gwe nina okugamba afe, nga gwe nina okugamba akole ki, nga gweoyogera bwogezi. Egobeera olaba muntu adde atambula nakutuka n'agwa, n'aseerera n'agwa mu kirabe n'akola ki, kumbe eri baŋŋamba oyo omuntu oyo era yafa. Tusobola omumanya. Ah, nedda kati wano Weereza SMS ku 077 075 47 00 99, obuuze ekibuuzo kyo, ate tubeere nga tubeera tukuwa akanyomero mu maaso awo. Obuuze ekibuuzo kyo, tujja soma meseji zammwe, ate tubaddemu omwami ono abaddemu n'amasimu, tujja kuba tugata mu maaso kaawo, ate tubeere nga tugenda mu maaso. Ali atulaba, nze mpulira natidde dda, era njagala kulaba oba Masebe bati ntulina engeri zisobola okukola neetegulemu nfune ku kyenywa, kuba mpulira nga ntidde zena nkankana omutima. Omuntu akugamba bugambi nti oyo gwe munaye ali atulaba, olowooza ki ku bintu bino? Olowooza ngeri ki ki omuntu kyeyandibadde takola ekiyinza omumutuusa ku bugagga? Okitegeera? Ndowooza tugende mu maaso. Ne baŋŋamba omuntu oyo nina omunaaza bino ebigere ebibiri, ebigere bye ago amazzi nganywe, agamu ngatereke, nga kitegeeza oyo agenda otandika okunoonyezanga ki? Sente. Sente. Era nakikola. Mayi oba olina sente, kyoyagala natuuka kyokola. Ku ku mulambo nalaga nnyo okulumwa, ate ngeri ne famire yaabwe bambi gye yali enjavu, ate nga newaddeyo bakola ki? Obalabirira. Bayamba, N'okola ki? Kubanga basooka ne bamutwala mu ddwaliro awo ne basaba miliyoni zaali 3 nga tebalina wakuzijja, nenkiri yalinga biiru. Ah, emmere buki, naye nga munange mukwano gwange akoze eki? Agenze. Agenze. Naye kisinga okuluma okimanyi, newolaba omuntu nga taseka, ngaolaba alya sente ze, taseka, tanyirira. Eh? Gwe omulala kubeera mu mabaala. Naye natandika bwe ntyo mpola mpola, obulamu ne bukyukako, era bingi, tuli bangi, era ffe tweyita ba Bad Group Beers. Bad Group Beers? Yes. Munywa nnyo biya oba biya kirala? Ah, ah, era biya yennyini. Kubanga nze bonna bendi nabo mwenge, ekawuca yaffe muki mwenge. Era kyova olaba bwe nagaana obikola, sente ntono, naye nga woba oyagala gwe sente ng'olina omutima gwe, naawe oyagala bakwogereko, naawe bakwogereko nga bali bana bakola ki, obogerako, nsobola okukuyamba. Manye twenkana mitima. Aha, eno emboozi Twenkana mitima. Eno emboozi ekwasa ennaku, emboozi ya ddala, emboozi ya mazima. Omuntu akubulira gyenvuddewe, naawe nonyenya omutwe n'ogamba ddala abantu balina emitima, era abantu gye bali. Naye nga njagala okutegeeza gwe ali ku MTV Uganda nti tukyagendera ddala mu maaso ne mukulu Wamala. Tukyagenda mu maaso, akyatunyonyola obuvo n'obuddo bw'obugagga bwe. Musajja mugagga, era nga tumusanze ku kkubo eridda ewuwe. Ndowooza omukulu ajja kuba akulaga eno gye tuli mu kigagga, oyinza ogamba Muyenga, naye nga omukulu ono amaka ge gali mu maaso kaawo katono. Ajja kuba nga agakusembereza ku kamera, ojja kugalaba. Naye ebyo nga tubitadde ebbali, Yes, sir. Kati ebintu ebyo gambye gyebiri? Eh, gyebiri. Obyenyumirizaamu? Kale embeera kati mwendi, kale ngamba senga Tewakikola. Senga saayingira mu kintu ekyo, kuba ntekikoma. Ate ogambye mwakamala okuyingiza omuntu mu gurupu, ekitegeeza nti okyasobola okuyingiza abalala. Aha. Nze era woba oyagala nkuwa enamba y'essimu n'okuba ne tulaba. Si byabafere? Aa, aa, si byabafere era. Ne mukyaki nno muno zetutera okugendamu era twegendereza esaaki zetukolaki. Kitegeeza mulimu n'abali mu gurupu ya bbiya nga balina kyaki ezeezo. Ah, bangi ate. Bangi lwakuba munange omuntu tomala gavaayo n'okolaki n'omwasanguza. Eh, kubanga kati ffe abamu batandika otukasuka ne bagamba gwe ojja kuyitira mu kyaki, oli ajja kuyitira mu kino, gweojja kutunda seminti. Kwegamba wonna mutabaddewo buli wamu, mu bbaala gyemuli, mu kyaki gyemuli, mu masabo gyemuli, buli wamu. Omuntu okukola kivulu najjuza abaki abantu abantu gwe nebuuza gwe ng'osobola n'okukola ekyobwereere nga n'okulya kwa bwereere notabayo wadde n'omuntu akola ki. Kale nno omwami ono ajja kuba akuwa enamba ye tugendeko mu kuwumulamu, tujja kuba tukomawo. Sebo, olina enamba gy'osobola okubawa? Eh, nina enamba gye nsobola okubawa era yenna ayeetaaze ng'olina omutima. Tufunzefunze. Osobola okuba ku 072 072.